abataka twagala kabaka waffe olunaku olwokusatu gwanga mujje Katonga jjula abaganda mwenna abaganda mwenna twagala mwebuule twagala tufenna buli muganda yenna erugwanga mujje twagala mujje ku lwokusatu ku mujaguzo tusimbule Mayiga si yenna nnyini Buganda Mayiga mukumi wa Buganda yatuziza olukikola b'amawulire n'agamba n'agobamu ab'amawulire ate n'amala n'afuluma n'abuulira ab'amawulire ayogera biki nti kabaka gy'ali kabaka bagandi kabaka mulwadde. Export TV to the world. Musonyi okuvaako waya kinsonga ya kabaka bannange tukwata mbegayiridde nnyo mukwate omutana w'omwezi e Uganda tulina ssente z'okujjanjaba kabaka tujja kusonda ssente oba 10 oba 2 tukwate Ssaabasajja kabaka tumutwale mu ddwaliro ettuufu mumujje Namibia yokya dungu muteeseyo empologoma nanyini nsi nanyini ttaka landiroodi mumututte mumuzibidde mu kifo ky'abalalu mulowooza ndife tuyinza okusirika obusirisi. Twagala tubasabe ekintu kimu, tetwagala kubavuma, tetwagala kusika muguwa. Tukomyewo kabaka waffe tumutwale tumwejjanjabe. Singa kabaka wa Buganda adasikisa omukono, singa lukeereyo nkya kabaka naafa, mujja kututta. Mbabuulira mugenda kututta, bwe mbaga mukoze mupango kututta, we shall die with you guys. Banyabo ne basebo olunaku olwokusatu olujja tubawadde ennaku 6 okuva kaakati, tubawadde ennaku 6. Bwe mutajjayo Ssaabasajja kabaka tugenda kwegwa mu bifuba. Mukomyewo Ssaabasajja kabaka ku lwokusatu, bwe mutamukomyewo tugenda ffenna kusisinkana ku mujaguzo, tutambule nga tufuwa amakondeere, tutambule nga tukuba eŋŋoma, tutambule paka Mengo. Mujja kutegeera kye bayita Buganda, mujja kutegeera ku lwokusatu ssaawa 3. Banyabo ne bassebo bwe tunatuuka wali Mengo tujja kuwayo ekiwandiiko kyaffe bwe bana batuli savings nga twemulugunya nga twagala kabaka waffe akomewo. Bwe banaagaana okutuwuliriza banyabo ne bassebo tujja kulangirya, tujja kuyita abantu wano wammanga, tujja kuyita Omutaka Kasujja, tujja kuyita Jjajja Muteesaasira, tujja kuyita Katikkiro Muliika Dani Muliika, tujja kuyita Katikkiro Ssemwogerere bajje ffe tubawe ssente tugende e Namibia tunoonye kabaka. Era banyabo ne bassebo njala kubakakasa nze ndi looya munnamateeka omutendeke, tujja kukuba gavumenti ya Namibia mu mbuga z'amateeka okusibira omuntu w'abantu mu kifo ky'abagobe eddalu nga omusajja yali ategeera nnyo. Tewali wano omuntu ategeera asijja kabaka. Kabaka waffe musajja ategeera nnyo, mumusibira mu ekifo ky'awalalu. I hope you understand. Bassebo ne bannyabo nze Ssaalongoze Kidde James Komanda wa Uganda oba wa Buganda wagwanga mujje. Bassebo ne bannyabo mbabuulira okuva n'olwaleero tusituse abaganda bannabyabufuzi n'abaganda mutuswazizza. Mayiga atugamba kuuma Namulondo, tutandise olwaleero n'abagwanga mujje kuuma ki Namulondo, atugamba kola kikuuma ki Namulondo. Tujja ku lunaku olwokusatu bwe tutalaba kabaka olw'ensonga zino wammanga batugamba nti kabaka mulwadde. Wano waliwo eddagala, waliwo emululuuza, waliwo ebbombo, waliwo buli ddagala lyonna erijjanjaba mu Buganda tugirina erisobola okujjanjaba kabaka. Tulina n'ebika ebisobola okujjanjaba kabaka. N'olwekyo bassebo ne bannyabo abataka twagala kabaka waffe olunaku olwokusatu gwanga mujje Katonga jjula abaganda mwenna abaganda mwenna twagala mwebuule twagala tufenna buli muganda yenna erugwanga mujje twagala mujje ku lwokusatu ku mujaguzo tusimbule Mayiga si yenna nnyini Buganda Mayiga mukumi wa Buganda yatuziza olukikola b'amawulire n'agamba n'agobamu ab'amawulire ate n'amala n'afuluma n'abuulira ab'amawulire ayogera biki nti kabaka gy'ali kabaka bagandi kabaka mulwadde. Mu Buganda tebogera nti kabaka mulwadde. Kabaka yenna nnyini mayembe, yenna nnyini misambwa, yenna nnyini buli kintu kyonna, yenna nnyini nnyanja. Otugamba nti kabaka mulwadde musiru gwe kasajja gwe oli mutamunyu. N'olwekyo ntonkanga katwogere abo Buganda abo bakulu tujja bajjayo, abo tugenda kubajjayo Emengo bakozi bukozi babwakabaka ba administrator bakuuma Baganda olw'ensonga bw'obeera administrator toba nannyini Buganda. Twagala kabaka waffe oba mufu oba mulamu tumwagala nga gwanga mujje. N'olwekyo bassebo ne bannyabo balangira n'abambajja mwebale nnyo bassebo abazza mu lukiiko luno olunene nnyo ku lunaku olwokusatu buli omu abuulire munne, ow'eŋŋoma gikwate, ow'eddebe likwate, ow'aggama gikwate. Ku lwokusatu tulumba, tetwagala gavumenti kutulumba. Museveni abatamanyi toli mu lutalo luno togeza n'otulumba.
Museveni sechite wanyingite ne semusi toli mu lutalo luno twagazana otulumba. Museveni sechite wanyingite ne semusi n'abagwanga mujje bw'oba omuli toli mu lutalo luno totulumba. Mukwate bamweyana, mukwate amakutiya mugambale, mukwate ne bamweyana mubyambale tugenda tulumbe kubanga olukwe lwakutwala Buganda. Olukwe lwakusanya Buganda. Olukasika bakalo lwakusanya Buganda. Baba nyamba lya basaba namanyo. Olukwe lwakusanya Buganda. Olukwe lwakusanya Buganda. Esawa tuze muva ku mikutu tugenda tulumbe. Esawa tuze muva ku mikutu tugenda tulumbe. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, on the 25th of this month, that's next week, we are going to demonstrate against the administration of Mengo. We are going to demonstrating our anguish over the dissatisfaction, over the misinformation which is coming from Mengo concerning the Kabaka. Ladies and gentlemen, if we don't see Kabaka physically, we are going to demonstrate. We are giving them only 6 days. Only 6 days. We wrote to police and we have the copies of we circulated at police. If police interrupt us, this is a special warning. Police must come and protect us. If they interrupt us, they will be attracting real serious demonstration. We shall be peaceful, but we are going to demonstrate our anguish over the missing of the Kabaka. There is no way how you can keep the Kabaka into an isolated place. There is no way how you can keep the Kabaka into the mentally, incapacitated personalities. That's why we have come out to say, please, you the administrators of Mengo, come out and produce the king whether you want it or not. Produce him whether alive or dead, because it amounts to us to keep and protect him. It doesn't mean that the Kabaka is the Kabaka of the Bataka. No, it doesn't mean that the Kabaka is the Kabaka of his family. The Kabaka is an office. That office must be protected, and it must be protected jealously, and we are going to protect it. Please join us the next Wednesday so that we all demonstrate what we are going to do. We are going to move with drums, Gwanga Muje. We are going to move with Makondere. We are going to move with the trumps and trumpets to say that all the world, everyone understand what we are saying. Gwanga Muje, Gwanga Muje, Gwanga Export TV to the world.